Full figure jebaleko nawe jebalese mukulu Sam Mugagga jebaleko obulamu bukuyisa butya aha leero tuli ku mestiru wano muli kuki tuli wano batuyise mu bintu byokutujeregerera nebyokutunafuya era sabitegedde sanirinyiddewo ddala era njagala okutegeeza ebintu bino bannayuganda ti ebintu bino byebeetedde ne President Museveni ebizibu kubanga tosobola batuyise wano fiina yankubidde essimu fiina ki masanyalaze nga tugenda kwogera ku bintu bya music industry kakati wentuuse wano nsanzewo Minisita Kiwanda Minisita Kiwanda boogera ebintu sibitegeera batuwadde empapa zetusoma tezikwatagana nebitulina kwogera batuwulira game park basomesa ebisolo basomesa biki nze ndi muyimbi ekisookera ddala nina obusungu njagala kusooka kumanya nina ebibuuzo bibiri oba bisatu Kiwanda nga tanaba kwogera ku kigambo kya Mama Awards nga tanaba kwogera ku kigambo kya talent search ate kyeki kati ekya mama akijjeewo bamala okulya omusimbi gwabwe n'omulidi gwabwe alese talent search ekisooka ddala ekinnuma batuyita nga wala bwe tuli wano ne batuggyako idea zaffe ne batufuula nti bayogere naffe bo bagenda eri mu bakulu bajje balina okulaga ne balaga nti nno twayogere nabo twamaze bashek orders nga onogamba nti bashek orders mwayogedde nabo ekintu kyalina okusooka before kyamulema kubanga nga tanabakwata Mama Awards yalina kusooka kuyita bayimbi bashek orders ne babeeramu kubanga be bayimbi nakyo kitambulira mu bayimbi teyabayita wabula nze nze yampita nanga Jennifer mukuba ekintu kino kuba tulina eddoboozi mukuba ekintu kino wetunakigusa tugenda kuba bwetu ekintu ekyamala okugguka nakuba ne gurupu bagita gurupu ey'ensonga abayimbi ab'endowooza ab'ensonga mwendi njajjikulaga n'ekyo ekintu kyayoga tanisisa kino nayo netugyogerako abayimbi abeggulu abaaliwo ab'embalala abakuba namulaga nze jjukana namutwala ku bayimbi b'embalala ne mugaba abayimbi bangi embala waliyo abayimbi eggulu waliyo abayimbi ebusoga waliyo abayimbi mbale waliyo abayimbi ne bwe mwogera ku bayimbi wano aba Kampala Central bokka abali wano ne mubanga balimu banafuliza mubaleseeyo so nga ate n'abo abayimbi balina omugaso era balina kye bagattako ne mwetena balasita kyazaabo kakati nangamba mukuba ekintu kino kino munakikuba kakati mukuba Mama Awards zino zijje zigenda kubako byona zigenda kwamba Uganda zigenda kugasa eggwanga ne tutandika okukuba ekintu kyesaamanya nti mukukuba ekintu ensobi ze batukozesa zino zinjagala okulaga abantu nti mukukuba ekintu ate ffe tugenda okukwata omuddi gw'ensimbi oguwa abategesi ba mama wali tokimanyi nali sikimanyi kuba yangamba mama zigenda kuyamba ki eggwanga lyaffe n'abayimbi b'eggwanga lyaffe era singa namanya nti batugenda tutoola omudidi ogwo omuyitirivu tugweyo sandi kikoze era sandi kiyingiddemu ekisooka ddala wekyamala okugguka ne bamala okiguza oba gavumenti oba bakiguza muzeeyi ne bakwata omudidi gw'ensimbi ne bawulako ezaabwe ze baagala billion and billions neyi ne bawaayo tebaddamu kumpita tebaddamu kuntuuza ku boodi nagenda okola nga bayise ba Bush be bategeka ebintu Bush ayimba luyimba ki abantu abogerera abayimbi si bayimbi lwaki industry abagyeseramu si bayimbi abantu abogerera abayimbi si bayimbi bebesibye ku bukiiko ewagino salo osanga abatali bayimbi bebogerera abayimbi ewakisebeno osanga abatali bayimbi bebogerera abayimbi bebasaba omudidi gw'ensimbi sekta yaffe yafuuka problem simanyi lwaki Uganda ina sectors nyingi nnyo nezigattako nezisinga okukola ensimbi zirimu n'abantu bangi nnyo nnyo abasinga n'abayimbi tezifiibwako ng'okwata gwe omudidi gw'ensimbi ng'okwata ng'ogwa Mama Awards ekisooka tekyagala okubuuza ku Kiwanda Mama Awards sente zigenda kudda oba tezigenda kudda nga tanabatuwa sente ezo zigenda kudda oba bwezagasiza bannayuganda tatugamba kintu kirala atulekemu that is 1 2 Kiwanda essaawa zino bwayogera ku kigambo kyaki ekigambo ekya talent search tuli mu lockdown tukyali mu COVID-19 abayimbi baba banja mayumba abayimbi bayina ebizibu otuwadde busumbusa n'amazzi otutuuzizaawo otukuba ebifaananyi gwe tuwadde Museveni ne momeza ffe zizino tunywedde obuzizzi tulidde obusumbusa embuto zituzimbe tutandise okwefuuyira n'enjala etuluma gwe otutte erimbwa abayimbi naye busumbusa tebubakkusa butukusa ki akakasumbusa akambasayinigireko mulidde omukulu agamba bawadde sweet bamukadde ku tebo teriko wadde amazzi wadde soda taliiko nywa akazzi kamu n'obeera nga kataala batuyitidde ki ate kinuma bo basayiningirako senete abo baalidde lanki banywedde biki baalidde biki
tunabeera ku ekyo kyekimu ne tubanga bakatala nga batukozesa nga bayuza ekisooka saagala kuwulira kintu kirala bwe baleeta mama awadi wano ffe batukozesa nga bafala bakuleeta ne bakugyamu idea ne bakuba ebifaananyi bwaddeyi ne bamugamba bashakodas bawalabye nti ye babano twabadde ku boodi twamaliriza nga ye asayininga omusimbi toddamu kuweraba bonoolabamu omuntu omunene nnyo bajja kuba baleeseemu shiba bayita babiri basatu abatabadde nawo mwe abayimbi banaddala abayimbi bawansi babakozesezza nnyo nga abatalina makulu abatalina mugaso bebayita mu meeting ne bakuba ebifaananyi ne batwala babita mu meeting ne bakuba ebifaananyi ne batwala ekisooka ddala Kiwanda singa yakutte essimu ye n'akubira Bebe Cool n'akubira Chameleone n'akubira Bobi Wine n'akubira Kenzo n'akubira Shiba n'akubira King Saha abayimbi gye bali abalina enkizo ku music tebaliiwo kati bakwata bana abayimbi bonoolabanga abayimbi abato ne babakozesa wafunamu emiti afunamu nga spice nafunamu ku full figure bebamanyi nafunamu ku gravity ku fake famaika ku sindi bebamanyimanyimu abo we batyo ngamanya nti nze ekifaananyi nja kifuna wano kati bano bwengenda basammangana kani we bali kankuba ekifaananyi bali abayimbi naye kati Kiwanda akyaliwo ogenda bimugamba ebyo njagala okumugambira ddala kinyambe nnyo atajja kufuluma nga sinamugana olukiiko mbadde njagala tusazaamu essaawa zino kuba tetulina watuganywamu olwo olukiiko meeting tagenda tugasa tatuganyiddwa mu kintu kino that's my brother tatuganyiddwa mu music waffe Navio bulijjo mwogeramuko naye mulabye akuwuubira oyogera ne Navio mu luzungu mu Luganda twogera nnyo oluzungu naye lwakuba oluzungu lwe lungi welunema nga nzira mu Luganda naye Oluganda lwe lutono naye nga twogera mu oluzungu nange musinga Oluganda buli omu alina kyasinga ku munne wannemerera eri nga mumuzza wano kyempuyidde nga nkiddamu ekirala nze saagala kupromotinga luzungu eno Uganda si Europe era ne Kiwanda badde wali balimiridde bali boogera oluzungu nnyo tetubiwulira banne basoma ebintu babiyisa be bwe bayisa baga abasayininge bagende ekitegeeza ne Navio naye abikooye n'afuluma kati eri ogambye nti eri bali mu kubasomesa game park mpulidde game park neŋŋamba engeri game park nze ndi mukubi wando anti wa tourism kati ndoza abasomesaako ku bintu kikyeyambye muyimbi munnayuganda kyenjagala omumanya omuyimbi munnayuganda aganyulwamu mu minisitule ya Kiwanda lwaki atuyimira munasayininga lwaki ayimirira mu music industry tourism yalegasizaaki omuyimbi weggwanga ye omuyimbi ono muwa wansi afuniremu mu tourism kyenjagala okumanya ng'oggyeko abantu ababiri abasatu bwebawa emirimu kati nga Kenzo bamuwaayo nowano wonyini taliiwo Kiwanda agasaate bannayuganda era bannansi abayimbi ogera ku bayimbi soogera ku bannansi sekta y'abayimbi evuganyweta mu tourism kuba n'omulaba nga bakola emikolo gya tourism siraba nga we muyimbi abeerayo siraba nga we muntu aliyo nti muyimbi ayimbye mu mikolo gigino okumanya abasajja bano bajoga abadde atusomesa agambye bwe bakolanga emikolo gya gavumenti bayitanga abayimbi abakongo ne bayimba bwe bakolanga emikolo gya tourism bayitanga abayimbi abakongo abasimayi bacakacaka bwe baba bakola emikolo ngasabanko omuyimbi n'omu yali ayimbyeyo nange ndi mukwano gwe siyimbanga ku mukolo gwa Kiwanda nze siguyimbangako gwa tourism madde manyi gwe ofunamu engeri gy'oli presidential advisor biki nange ekitegedde leero bulijjo siyimbangayo yayimba ate era n'emikolo gye gibako enzungu nnyingi nnyo gibako abantu tubamanyira bamanya tewalina abamanyi bwe basayininga omusimbi gwabwe ne bakukusa kati atugamba ki abantu batumazeeko emirembe abo era nze njagala okubagamba music tegenda kutereera ng'erimu abantu mmodulo abo nga batutegerera si bayimbi abogera industry si bayimbi era abayimbi bagenda sigala nga basumbwa President Museveni wansonga nti President Museveni yavaayo n'alaba sekta y'abayimbi nti ekola twali tusabye ekintu kyaffe nga muze kitumusa nze nagenda wa President namusaba meeting ng'abayimbi bonna netusaba netuteka retreat abasajja abo bagikuba ne bagisaanyawo kubanga aliko billion and billions money muze yalina okulaba okuva ku mumbi asookerwako paka kwasembayo neŋŋende wa genosaaya nenkitabe nagenda ne Emma Carlos njagala omunoonyo mu interview ne musala ne mugana jeno wannekapeka tujjawo nitumalawo ewiiki kuba muzayi twali tugenda kumala naye ennaku 3 nga tumunyonyola industry kyeki egundi ekyankwanzi ngakkiriza kati bano ne balaba nti waliwo omulyo waliwo sente kati ffe katubayingiremu tumugambe tubatesenda butogedde bwetuti lwaki tebabaleka abayimbi ne bemitingira Museveni lwaki tebaleka abayimbi ne bemitinga Genosale ne bamugamba tuyise wati ne wati minda saffe esobola okugasa ku ggwanga bweti egattako bweti ne bweti okay ebya Kiwanda nga bizze wali kanjuka twogere ku kyasinze okundeeta simanyi
wetuddawo kya Sam Mugagga nkulekemu engeri gye mbadde simanyi twalize kasita bwanyinaza aginyonyo tugende wentegeera tugende wootegeera ono munne wa Dana Nabatanzi ye mukwano omwegaana mukwano gwange nnyo omukwana omwegaana ne mukamera yabadde MC waffe kuchamuka era akyali takomewo pozi Sam gwokuba kuchamuka mu ddiiro ono yachamuka mu ddiiro ono yakwana Nabatanzi tewanga mukwanira engana nomwekwanira eka chafu olufiga mwenda mumanyi ate amanyiko ntunuulya mumaaso ngambe tewanga makwanira ayogera ate katono yogera wano naye ng'okazinga mulana era ng'omuntu omu gwe Sam Mugagga tewanga makwana ne Nabatanzi n'engana naye mugamba omuwala obeera nnyo naye lwaki omwegambira kati omusauth africa amuvuddeko waze ku Dana Nabatanzi omusauth africa naye omulina omwagala Nabatanzi owaye full figure tusokere wa Nabatanzi nenkulabya ate omwokya lwasaana awo empisa gyayisizamu gwomanyi nti oyo omwana tayogera omanyi nti yaziba omumwa Sam Mugagga okimanyi nti oyo omwana tayogera ate tumanye yamuloga kakati kankule Nabatanzi baba bamuloga nga tayogera agende mu church Katonda ajja muzibu eyo yonna agenzeeyo biganye ayogera eno ebya bulijjo nga bwe tuli wano bino bye tuba twogera ebya bulijjo ayogera kasita asemberera masengere baati bamuloga ku mulimu era buli akola kasubira ebirogo bingi ekitegeeza Sam Mugagga naye essaawa yonna osobola kubanga olina oyo omusajja simanyi kwefulubitika kwefulukuta simanyi oba kwefubitika kwekulukunya ye kwekulukunya simanyi kwewunyirira nakakuloga mimwa kyogamba kwefulukuta ye yamuloga omulimu agwagala Nabatanzi kyayagala ogwo omuntu ogumulinga ejjijeri okumalala oyo omusajja waawa ate oyo omusajja yakomasaka walwasa alabika yamukwana Nabatanzi era Nabatanzi ebizibu byonna byonna byalimu byakwekulukunya Ivan Mulindwa ye yamukwana bangambye Ivan Mulindwa naye yazimba bamala oteekayo ddiiru Nabatanzi teyazza muzigo kati kakirabe kati abantu bazimba kwefulukuta mukama wange oyo kwekulukunya mwali omusajja oyo gwomuntu ogumulinga ogw'ensululu kwekulukunya munne wa Lwasa owulira kwekulukunya ajja ku BBS simanyi bwe yawalampa amasengere eyo ate omusajja bulogo bwambala amakuti y'ekiro bwambala ekirugo wama mukulu kasuku kwefulukuta wamatalimu ndisalongo mumpala mpogwa ndozo kyabasajja balogo banasajja bakanda olokasijo bamusujja gomba ngamba bugambi basajja balogo bawala babalongo bamanyi ngenda mukwanzi nembakwata bweti mu ngalo nimbagamba kasuku ona nyigiriza nyimufune mumusa basajja balogo nze sire balongo olabamba kwata ate gwe nkusabira mikisa mbanze sekwata mbalongo nga banyiziza mwi balogo oyina abalongo bana basajja tomanyi tosiba wange gwe Fulufiga tugende ku nsonga za Muzaata ensonga za Muzaata njakwogera ku nsonga za Muzaata wangambye oyagala olina kyoyagala oziteesaako kyenjagala oteesa ku nsonga za Muzaata kiri bwe kiti okusooka ddala siri musanyufu olw'erinnya lya Seeka Muzaata n'Obuyisiraamu Obuyisiraamu kintu kya muwendo nnyo mu ggwanga lyaffe mu nsi mwonna Obuyisiraamu tubuwa ekitiibwa that is one Obuyisiraamu bwabanga n'ensonga zaabwo nga zibwemalira mu sharia loba something ng'ebintu ebyo tebibeera mu public naddala ebintu by'amaka olw'ensonga era lobola bawasa abakazi bana bataano naye waliwo ekintu ekibeera too much ekintu ekiri too much kiri bwe kiti nti nja kwogera ekintu kino nga nkijja ku mutima gwange nti minisita yakozesa obuyinza bungi nnyo ne Kabampaane nga mwaliina olugezigezi n'akajanja ne Kabandabe minisita ki okugenda okusitula minisita yakikola okusitula omukazi n'amuzza amaka ga Muzaata lwa nsonga ki singa yamala kumanya oba n'okuwuliriza oba okufumiitiriza teyakozesa kufumiitiriza era teyalowooza ku kintu kyeyakola lwa nsonga ki singa yakwata abakazi babiri bonna n'abazza mu maka twandibadde fine tetwandinyiize yandikutte abakazi bonna n'abateekawa andi ye minisita agamba lindako yandikutte abakazi babiri bonna balina baana tebalina baana bonna bayina
lwaki teyakwata abakazi bonna balina bana abateeka mu nju nga ensonga zitambula. Ekyokubiri tewaaliwo nsonga n'emu nga Sheikh Nuhu Muzata. Sheikh Nuhu Muzata ali mukwano gw'abangi, Sheikh Nuhu Muzata ali Sheikh Mulamba. Sheikh yali mukwano gwaffe kitaffe mu Katonda atubuulirira nga naffe abatali Basiraamu atubuulirira n'atusomesa. Kasukuse Muzata yali mukwano gwe. Yali mukwano gwange. Lwaki batuuka omujolongo okumulengeza? Sheikh Muzata omulambo gende gumala guzuukira essaawa zino gunne gulaba ebintu ebyo gusobola okukkiriza okubeera ku nsi. Abo abakazi bavako ne Sheikh okufa. Omukazi oyo yayagala omusajja omusalamala n'amwendera mu nnyumba ya Muzata. Ani oyo omukazi oyo simanyi yani oyo yeetunze ebyabalungi naye molati yaye arege amakudde yayagala omusalamala. Abasalamala be baani? Yayagala omusajja ono sababu oyo musalamala. Babeera be abasalamala. Ekisookera ddala ekinnuma mu nnyumba ya Muzata. Ekinnuma amaloboozi tugayina ffenna bagata. Yake nyini nga asaba okugenda. Seka wata kyamusobola wata kumalako watakola ki. Ebintu byate ne Sheikh okwennyamira. Okutandika okulwala, okutandika okugonda, okuggwamu amaanyi akole n'amalami. Muzata ali akola amalami. Muzata ali musajja akyali mugumu. Yali akola amalami kati. Ekyokubiri tewali nsonga ekwata bintu bya Sheikh Muzata kubiteeka mu public. Kumujolonga kutuka kwogera n'ennyumba teyali yenze nagizimba, yali afuna certificate ate nze wakabi bannange nze nno omwana muto asemba sina wembeera. Otusa n'okwota omukazi nti si nnyoko wakuzaala. Oddusa oyesa omukazi oddusa mugenzi wa minisita ng'omubbi bw'abeera. Lwaki temwaddukira mu ddiini? Kuba oli omusajja ali mu ddiini. Sheikh Mulamba ng'akulira bagita ddaawa. Yes. Lwaki wali oddukira mu ki? Mumakota gatabagasate n'oddukira n'ennakiwala akendeeza okukolera ebintu mu public. Buli kimu ajjayo kamera, buli kimu kamera. Bw'akola ensonga nga teziri mu kamera tamaliriza. Abantu abanyigiriza nnyo abantu bangi lwakuba nti tebasobola kubagambako. Naye ebintu bingi ebiri mu abantu ku mitima. Naddala ebintu ebyo by'okutwala abaana sima DNA sima kubadduse eno badduse sitegeera nga bulungi. Bajja kutta omuntu bakabeera omwana akasuku bakabeera omwana nga si w'okutuke nga bamutadde mu public. So nga tebasobola mukabeera mu secret ne bakubuulirira n'omwana n'agenda ewa kitaawe omulala oba ewaani. Naye bajja kutula omuntu bamukutule. Owulira? Nga buli kintu kiri mu public waliwo abantu nga famire zaabwe za nkizo nnyo. Tosobola giteeka mu public rojaniko. Muzata singa bali akyali mwamu n'omuteeka mu public bw'otyo teyandifudde bufi. Ebintu ebitambula. Bamulekera ekitiibwa kyawummule mirembe. Lwaki bamulekera respect ye? Ebintu bye yabyekolerera. Ye lwaki bannamwandu baagalanye? Lwaki bantu baagadde nnyo ebintu by'abafu? Omuwala oyo akyalina chance yagala abasajja nga kanaana. Kuba abakazi tebamala gakutuka migongo. Yena yetunze byabalungi yemola utayagala kwekolera bebe banna batanziba ate bakyafuna ebizibu bakyafuna okusoma ate nabatanza jira mu utayagala kukola nga tebagala ebyobugagga. Yena yemola ati ennyumba efuuse problem. What is it? That is nonsense. Ennyumba egula obulamu bwa Sheikh. Ennyumba egula obulamu bwa Sheikh yafa. Nabo bagenda kufa bagireke. Abantu balekerawo ddala abakazi balekerawo okukaanira ebintu byabafu. Ebintu byafumbireke nga byabafumbireke ebinga by'abaana mukole ebyammwe. Singa baali basobola okwekola tebalekandde ennyumba eyo. Ennyumba eri kuyika mekeye bakanyanga namwe mugenda kufa mugireke. Tunula n'ebyana bya Kafeero. Ne bituuka n'okwagala okuziikula omulambo batuusa n'okwogera ebyama nti Kafeero onagga nga se ali amuzaala. Yafa dda yagwako n'amagumba ku nnyama n'amannyama yagwa dda ku magumba. Bakyawe ne bala musajja. Bonna bakulu bazadde nako bafumbiddwa nako bakalakase. Tewakyalina na future ne bali kumulambira bagala okuzikwa wali mu yiike 5 zigwina mufuute 2 zigwina daddala ebintu by'abafumu likomyawo bikayanira amuli muntu owaali yandekeddawo kandi ebintu byafune beekolerera ffe tukwidde ku byabakitaffe tebaaliyo. By the way example yo nnungi bakenga bagawadde bakudde ku byabakitaabwe amuli muntu atuka akole abo bakazi bakyalina omukisa ogufumbirwa oyo omukazi akyasobola okufumbira basajja bala 8. Kuba kyalabika bulungi. N'ekyo kimusiba mu kayumba kali okwete entalo zonna n'okuswaza omulambo. Anti yagamba mwana we talina gy'abeera. Ate okusomoza kuze mu Bayisiraamu era sitaani ali mu Bayisiraamu simumanyi. Ne luli lwe bali mu kuziika mu Sheikh oyo. Baaleka abasajja Abayisiraamu bonna abasadde abakoze ekyabanaabi bulungi. Tebaba wakazindalo bakawa Bobi Wine. Tebaba wa muzindalo okwogera. Ne babayimirizaamu omusajja si musiraamu si muki. Ne bamuwa omuzindalo yayogera. Abasajja ba Sheikh ne babeerawo nga beezinze bwe bati. Balina ennaku yaabwe munnaabwe afudde. Sheikh yali agasa ensinga agatta ku buli muntu si ddiini yokka ya Buyisiraamu. Mulekerawo okuswaza Sheikh ffenna yali atugasa bannansi. Mulekerawo okukaanira ebintu bye.
Enyumba si bulamu, enyumba si yesinga mu nsi, enyumba tesala kuzza muzaata. N'abaana bagenda girekawo olusi bawase oba bakitunda. Olusinga badde yaleka bintu nga yaleka basi 10 yaleka kitemwandi temeteme bantu ne mbalya. Naye olaba sipiri gye bakozesa gende wa minisita leta mama we si ya muzaala leta mama muto ngoloboti gende wagundi teyakutalaka ofaaki. Ate omukazi yali yanoba. Toyina kunyolwa kwonna ku muzaata. Toyina na kintu kirinze kuba kunyolwa bawanga afudde nga nzira mu bintu. Mwaka munamba nchakumba nchakukuluma oba muntu wala bintu muntu walengenda mu Forofiga anti kati goyogera lwa kuboyina. Nesebo kati abaana bo babaleka nga tebalina we babeera bagenda kukutandikira. Ayina abaana ameka abaana bonna tubazadde mbasa njagala nkubule kati sawa ya lero buli mukazi azaala kino kimanye. Kyembadde ngamba spice. Tozaala musajja tozaala bintu. Abaana kiba kirabo kuva eri Katonda. Omwana oyo alina omukisa gwa mujjira ko fe tukudde mu byaba kitaffe kasuku wakwera mu bya kitaawo. Oli bubi. Siri bubi. Wakwera ku bya kitaawo buli mwana ajja n'omukisa kwate buli mwana alina kyagattako. Omwana bugagga bwansikira n'ate obusinga byonna. N'abayisitamu bakyogera kyovola bo baagala abazaala abaana. Era bawasa abakazi bangi. Naye gwe okutta ebintu bikusingira n'omwana omufudde problemu otandise okumutembera ajja namuwa abasajja b'omutambuza bw'omubika obuntu mu maaso nti baleme mulaba toyagala mulaga ate omutambuza omwenjeeza bw'omusabira kino nze kiryerabira mukazi oyo sheek nga yakafe omukazi oba muzze mu kalantiini naye waka yasindikayo babbawunsa ani oyo mukazi yasindikayo babbawunsa yes wa sheek wali wabbawunsa family ya sheek negera nejja mu babbawunsa n'amakama makamugaleke nga sheek bakamuziika kitegeeza alina ebigendererwa bye nga ye yes okikakasa yes n'amawulire gaabira gagenda ku media ogenda okebera amawulire nga sheek yakafe oba wakati waliyo media tebalwanirayo yes nga sheek nga bakamuziika nga sheek bakamuziika so abantu balekerawo okukaanira ebintu by'abafu ate n'abakazi balekerawo okwagala nnyo ebyobugagga bye batakoleredde balekerawo okweyisa nga abatali bantu kubanga ennyumba tegula bulamu bwa sheek n'okumuswaza bino bye bamuswaza ennyumba baso oyo omukazi ku lusumu akyasobola okufumira bamugole mayumba nga 8 agasingamu ne lwakuba tafumiintiriza mu byakola talowooza mu byakola n'ekitiibwa ky'omusajja kyatta n'abayisiraamu tebasobola musabira bulungi kuswaza sheek we bati twalina musajja musiraamu kati asobola kumuwasa era ajja kufumbira bakafiiri kuba neisaayi abakafiiri agenda afumbira bakafiiri kuba neisaayi abakafiiri taki musajja musiraamu asobola kuddamu muwasa yena yeyogeza yeekoze byabakataala babbi abakazi bano abatemu abatujju ekyo lwaki alaga nti kati alumwa nnyo ng'alumwa nnyumba lwaki alumwa nga muzaata waali yera ki ekyali kimulumya kubanga nesheeka okutandika okulwala yali mukazi oyo ne bagenda nabamwogeza agenda amujjanjabe ne muddwalo teyaliyo tannatuuka agendayo nabirako mu mawulire nti kati bamwogereza addeyo amujjanjabe namujjanjabe osanga seeka naawona baleme kuswaza musajja wa kitiibwa bamuleka awumule mirembe naye omuntu yali yanoba onona kiki kati alaga ebbugu mupitirivu nnyo alaga obwagazi bwe yalina bwavaawo nga wali wanoba bonna tebaali mu maka amaka omusajja aba agambye g'abaana lwaki abakazi bonna lwaki minisita teyaleeta abakazi babiri mu nnyumba awo sitaategerera mukwano gwoyo nakiwala amateeka ge gakomawa omumanyizo saasoma nnyo amateeka gamulagira nti abakazi abaana ba mu nnyumba oba ali ku baana amateeka gamulagira bavubuka n'abaana si bavubuka n'abaana omwana bwabakulumya okulabirira mupangisize oba kolaki mulabirire si bye bintu bibiri oba deni omwana wesiwe obuyinza obuza omukazi maka mbadde simanyi ensobi gye yakolamu obutazzamu bakazi babiri bonna yandimaze kubawuliriza awo abantu ne batandika okugamba oba yalya ate kisina nga beebuuza eyo era abantu bajja kumukyawanya bantu bajja nze nalako omusajja nga mulangira banakalu bakwa nga bimugwanira kuba ayisizaawo nnyo kabampaani omuntu omwogeza nekyasirikidde olw'ensonga nti mistake yonna yonna we yali yandiziza abakazi babiri mu nnyumba bwe bamala okudda mu nnyumba ne batigoba ensonga ezo oba ensonga kuba omusajja seeka mutata teyali communifig teyali gundi oba like wa bulijjo yali musajja w'amaanyi mugumivu mu ggwanga ow'ensonga so bandimuwadde respect ensonga ate yali musajja akulira eddaawe mulamba ensonga zibandese mu ddiini abayisiraamu ne bazisolovinga ku lusumu waliwo abantu basobola mulabira abasajja abayisiraamu basobola mulabira ne bamuzimba n'amayumba olwa seeka muzaata ku bwagazi bwe baayina
ne wogante abali bagala Sheikh Muzata musonde emitwalo 5 tuzimbira mwana wa Sheikh ennyumba tubalewo entalo basobole okukikola nga tubatadde mu public ngomanyi Sheikh abantu abamuzika nga tayali wa covid maya abantu abali bagala Sheikh yagola abantu nga sina basiramu fena twali tumwagala tuluma na yolowooza ne wandisa emitwalo 10 zandibuze nti tuzimbire mwana wa Sheikh asigadde wabwere ne mutamusoza bwe mutyo so siri musanyufu kyovola abakazi befuula balungi bajja sisinkana ebizibu bingi nga baddayana bajja bifuna tebagadde kukola tebagala kukola bagala ebyobugagga omusajja amuweerera amusabidde mulimu mukasisi akoze ye kiki yeekolera ezo zibadde ziragawa kuziwa buvubuka buno obutotolero buwunya amatu ogambye nti mulina recordings ng'ali n'abavubuka abalala wana tazira nawe kasukuse kali mukwano gozirina towebuzabuza nze siziina tokyesibaako kasuku ozirina kuba Muzata ali mukwano gw'onfanfe ozirina mwali mugenda zizanya ne mutti okuswala ffe twagala kusoza Sheikh twagala kuteba ebintu n'okubyogerako tetwagala naye bano bakiyitiriza basuseewo nange nakirabye ku mukazi omu oli ow'endali eyefuula omulungi ennyo n'endali naye nze omulanga njagala ogukubira ennyo entumo ya munno mukabi mungi nnyo atama bweyemoola bwe yeetunuza katolo bugiyita akole teyazaalawo ababiri waliyo nno n'abalala babiri be yazaalukuka yalioka n'abazaala mbu bagenda oba baalokoka oba baba biki n'abagamba mbamazze mmwe mbatadde naye okuba Muzata yayinalo ne mukiraamo teyabataddemu Muzata ali ayagala nnyo Allah Muzata ali ayagala eddiini ye n'Obuyisiraamu obulamu bwe bwonna era Muzata yafa si mubbi si muki kyovaala n'ebyobugagga si bingi nnyo Muzata yali akolera ddiini ye sharia kyeyogera kyali akola kyovaala nnumwa nnyo okulanga Muzata bamutyobola okwenkanaawo njagala nkutegeeze muganda wange abantu buli famire erina okusomozebwa amaka galina ebizibu gonna gemulaba n'amaani n'amatono naye tebabeera bwate mu public lwaki Muzata bamufuula obuugi bwe bati lwaki omuzanyirako bamuleka awummule emirembe bye bino egamba bintunya kuba nabakafeero baana bakulu bafumbe nabazaazana nde baana bannaabwe bakyagala okuziikula ye abaana bakafeero bafaaki waliwo omuntu abalimu akuba ekintu kyayagala kiguza wa pulezidenti baagala kukibbiramu ssente naye kyabalemu okuvuga waliwo akirimu yakikuba era yakipushinga mu Museveni abayite Museveni alina ebizibu gwe obimanyi buli omu ayagala kulaba ye kati babagala bakikube bwekito bakivugeyo batyo muzeeyi abayite batuleko te babawe ssente bagule ettaka naye buli wolowooza nti byazikidde ne bidde babizza nti oli akirimu awo kati kyovala nti nene abayimbi bwe batyo abirimu si muyimbi ate abiseesamu abeera mabega eno gye bali bangi be bamafia tamanyi mundi bakugamba bonna kati ekigendererwa baagala kupika Museveni baagala kulaba Museveni bamugambe abaana bangi kafere baleka mu bbanga tuguli ettaka tuwene ssente bwe zitibawe bizinensi obakolere bizinensi batambule naye kyekintu kyakafeero naye tekirina bakulu olw'ensonga baana bakulu bafumbirwa omusajja ne wanneegaana nze tata wanneegaana nga nkuze kirungi bakuze mba nfiirwaki ng'ogenda kukiddako simu munzala temuna kyembadde bungenda kumugasa tewali ttaka nti tugaana ettaka nyumba mwagitunda biri ebyana ebisusu kafeero byazaala byagitunda nga ŋŋenda kubanga nkuze nga ŋŋenda nga nkola ng'ate nkola nga nyambako ne kuba nnanga naye weebuuze bafaaki gwe tolabawo nga waliwo ensonga awo kubanga bakulu ate tewali byabugagga bye bakayanira tolaba nga waliwo something wrong kintu bakivuga bubi nange bayagala okinteekamu naye nze singa egyesibira mu byabamafiya naye mbagala mundekeemu naye banaye kambuuze kafeero wamulabako wayogerangako naye ebiseera ebyo nali muto nali falamu nga tatuwa nnyo budde ng'ate ye yali star nali muto nga nakajja mu bidongo naye nga star nga tetusobola kumutuukako kati nga unoga nti omwana upcoming azze kati tasobola kwogala ne spice tasobola kwogala ne Kameno oba ne Bobi Wine bwe mwali awo naye nga wamulabako ko maaso ku maaso ne mukwano gwe Grace Mukanga ali mukwano gwange nnyo Grace Mukanga era ayagala nnyo omukazi oyo nnyo nga babeera nnyo bonna teyazaala ye teyazaalawo mwana n'ebintu bya kafeero nayo biri awo nayo bikubuzaabuza n'okoowa waliwo akivuga naye akivuga bubi akiyitiriza ekintu bwe kigaana okita n'okireka kati bamwetamiddwa naye bakisasulira amawulire bakisasulira midiya bakizanye bakikola batyo Museveni abayite
nekirala abantu balekera okukanira ebintu byabafu babyagaza ki oba nnyini be yabikola afudde mwe mufa ki nabyo mwe mugenda bikungula temufe abantu lwaki tebayiga kwekolerera kwekusomoza abantu kubagenda okufuna n'abawala abalungi kubafunyiza nagamba abawala abalungi oba abawala abalungi tebafumbirwa abawala abalungi babeera n'ebizibu bameketa amannyo banaanuuka ekiro baba baagala nyo bintu bya bbeeyi baagala byabwerere kulerangalo kusala tebaagala mu figa zaabwe zifa kuba kati Lwasa obuzibu obulaba Lwasa agamba yagana Dana agana omuza Dana yagamba nganzali anti toyina nkwaso gwe toyina nkwaso obola Lwasa tayina nkwaso mbu Lwasa tayina nkwaso kubana Lwasa bayina yagamba ena n'omwana gwe bayita Enji yamugamba ngambu toyina nkwaso era toyina nkwaso ate okuzaala kubaka watu kajja kuzimba katala amabede ge kajja kuyonsa ate byobugagga byagala kanamulimbya limbyawe ekyokubiri bati okuvayo mu public okugamba nti kati ninono musajja kubanga abaati ayina bala mwenda bakulakula samugagga akula gundi amwina bwana alaga nti Lwasa leero ampasizza kabaka weddemu abata kyasobola kukuula nakuzannyirawo myaka 5 mukaga giyita 7 lwaki omusajja tawase ne Lwasa yawasiza nini Lwasa atomedde yawasiza lwa busungu kuba omukyalo oyo baatugambye ate naye yadduka wabbaawe n'omukyala naye si musanyufu yenna munyiivu muzibu teyeeyagala omuntu gwe bakuba embaga n'oba munyiivu paka embaga betandika negwa gyekoma naye Lwasa omudifendinga nnyo naye ssebo kati ne gundi ne bannabatanzi ssebo bawala balungi n'abatanzi muwala Lwasa kimuviisayo okwogera namuli abyogera ne ku Zahara Toto ne Zahara yamwagala yagamba Zahara Lwasa nabaagadde kuba baagala nnyo ssente baagala nnyo ebyobulungi naddala bawala bakola ku TV basinga okuba abalayisi baagala okwambala obulungi baagala essente baagala ovuga emmotoka eza competition ate bafuna obusente butono gundi bwe yavaayo nayogera nti mufuna emitwalo 5 mwalufula utalo ani oli omwana gundi naye kati gwolowooza Lwasa si yalina ekizibu yata Desire n'ata Zahara nga boogambye n'ataani omulala kati noono Diana naye n'amuta kati era okyabulaminga oli otadde Desire ow'ebitone otaze Zahara Toto nga nange njija kitegera nange bw'ogenda okunkola kakati bano sente za Lwasa zibasika ne bagenda ewa Lwasa kituufu kubanga otadde Desire ow'ebitone Zahara Toto omutadde otadde ani nga nange nereeta nga nkuwanze byenkuwa bitunula bitya byanjawo nnyo ku byabalala okujjako era sente ze zibasikambula ne bamulumba bwe ziba si sente baba mumwagazaaki era omanyawo kyakoze ajja kukinkola ekyokuyabala tebabala omusajja ngaoyo mulaba ne sente muzaala akaana kamu kamutega oba kazadde ebbali kamusibe anti abasajja kati bayiga okudduka amaze okuzaalamu omusajja yenna nomusajja akuwadde woosula omusajja akuwadde emmotoka akuwadde bizinesi emmotoka ssebo kintu kyamaanyi nnyo nti oli olukuwa emmotoka nga gyegulira bwekiba sikyamaanyi lwaki waita ogyegulira ate kati kasukwatagaza Diana nawe nomugulira emmotoka ffe tuli balugave yeddira lugave enganzi muwe munnamawulire munno lwaki mwenamuwasa bannamawulire mukimanyi nti bannamawulire babizibu n'abawala abalungi temwagala bawasa abawala abalungi abantu babakwana kutambwa nabo bakumikolo si bafumbi si bakazi bawaka baba n'amalaga balinga agannamuleme baba bamaalo buli wiiki asiba enviiri wiivu za miliyoni mmeka bamantaavu tebalina makulu si bayonjo bakyafu tebeefaako kubanga babbeeyi balungi akimanyi mulungi tajja kudiba kyovula abawala abalungi walaleko nalulungi afumbirwa njagonda be queen yali ababaitabataba miss gwe baali bawasiza Biti Queen mundagawana gwe baali bawasiza nati ffe tuyinza okuba tetumanyi naye nga bamala ne bagenda eyo balabana tubamanyiwa nabaza babeerawo banalungi bameka abesimbe wano bonna tubamanyi mbulirayo embaga emujja wala baddekaya nalulungi abawala abalungi tebafumbira balina ebizibu byabe balina n'ebisiraani naye Diana ate ye tabiina mukazi wattu kyagaana buganyi naye Lwasa ebigambo byamwogerera ebyo byonna omusajja omukulu gwe kati singa abadde babyogeraku gwe fulufiga era nze babyogeraku nze ebansobi abalina problemu gomanya abaana benina yo gomanya abasajja benina nze ndikawoomera nze bankyawa nze nkyawa Diana yalwawo Diana yakola nsobi yemu yeyandisose okuzza ku Lwasa n'amwongerako omusajja omulala ate mu public nategeera nti tonezanyirangako kati kyamulidde ate muŋŋambe Diana tageza nadda mu Lwasa ekigambo n'eki oyo Lwasa ajja kwasabira alina byasirikidde ojja kujajala kujyawo pale Lwasa alina byasirikidde naye wanaatandika okuba byogera tujja tya kati Diana mu muŋŋambe tageza nadda mu Lwasa wadde ekigambo
gano mwaga bwerere ali Dubai yagenze Dubai yagenda awumuleko ayinza okuba yafunye edda n'omugagga amuteekamu yafuna dainere yamutute wali mwogere gwe yagala njogere yambe eggwanga likuyambe newe gye tulaze tugenze watwadde twaze kwogera ku byamuzaata kibi nnyo ebyamutuseeko byamutuuseeko sente zazitaddemu kati gwe kasuka okulira emitwalo 7 gwe kasuka basobola omukazi asobola okulira akakadde n'otamutemako omutwe gwe wadde emitwalo 3 gwe n'omugulira pajero gwe tomutematema nze seka namukutte dda mu byenda nga mbiyina ebyenda mbikutteko tutambula nabyo kakati Lwasa musaasire omuleke kakati Lwasa weteke mbigere bya Lwasa byayogedde musaasire okoleki Lwasa bamuliridde sente akasente kekkuba kalidde okay nga tuwunzika njagala oyogereko kone Nakiwala kubanze mukulowooza okwange ndowooza ekintu yakikola mu mutima si mulungi kuba kati ate ekiraamo kyagenza ovaayo nga muzaata yagamba kubonabona talese mukazi n'omu ku nsi agenda amugjeyo si yamweterayo amugjeyo mwanyina we wuuyo mugamba ayogere naye gwasiba naye asiba ne Sam Mugagga Nakiwala muganda waffe Nakiwala wange oba tokimanyi ko gwe Nakiwala ensobi gye yakola yali yemu yakupapira ebintu ate mu public seeka teyali muntu ekitiibwa kye yali tekigenda ensonga zeezo size ennungi ezaali zitwalibwa mu public ekyokubiri yali akwata abakazi babiri n'abateeka mu maka owulira kati abeere mugezi asirike ensonga azireke kuba yanyiza abasiraamu bangi batemuwagala mwogerako batekumwatula naye banyiivu si basanyufu kyensobola okugamba kubanga seeko yatyoboolwa amazima gali nti seeka yatyoboolwa singa muzaata ali mulamu nnyumba ye ne bandigiyingidde bwe bati Nakiwala yandigenze nazaayo omukazi yeyamumuwasiza amwitako kungamuwoowa kumukola aliko Nakiwala musiraamu bakomya akajjanja ne kabampana n'amawulire gafune bwe gakoma abamawulire bo banoonya mawulire anti anagakola afune waakoma awo wate wetagisa mawulire nsonga z'amaka family affairs bikitte wate wetagisa mawulire kati ku Lusumu akola atya n'omwana we kuba ye agamba ye ayagala mwana we yaba abeera mu nnyumba ku Lusumu agere gye yali yanobera tamanyiyo wa gye yali yanobera akola ekiwa yali agenda yagamba ani lwaki wadde atugamba ekiramu kigambe teyaliiwo bwe yali agenda yagamba ani era wagyabadde n'omwana we wamubikkirira wamukukusa wamukola atya aninga bwe yayenda obwenzi bwe yali agenda yagenda ate naye era babadde babeera wabadde gye baali badde ffenna tulyakulya abasajja be twazaalamu ffenna abaana tubakulizaawo abasajja be twazaalamu okuzaala mu musajja lutalo goba tonyumirwa gomwana tabawo abakazi bakendeza akajenya n'akamanyiro muzadde mubanagenze ngenda mukooti muwawabidde ye bwakowaabira Sheeki yafa akyabanja omukazi ebintu bingi kuba yamusomesa yamufunira omulimu yakola ki yamuzalira akaana akamu myaka 2 amuliridde emmere myaka 2 olina akaana kamu bantu kusirikira bizibu abantu baba n'ebyama byabwe ne basirika kwewa kitiibwa n'emyaka 2 mu emeka olina omusajja ozadde akaana kamu olinga omubbi wabeera yajja okubba mmaze wano emyaka 2 mu 3 abaana bakulu twenkana lwaki alumiza abaana bakulu wamanya nti abaana bakulu mwenkana abaana omufumbiro to omusajja alina abaana bakulu abakwenkana kyekikuwogeza kati otumanyira weekoze ebyabalungi abaana bakulu naye bali bakulu twenkano naye muto yanjagamba anjagala omubwati onjagala omuwaati anjagala omuwaati halinga gwe basala akanyampa mukamu ku Lusumu weewumuzeeko si gwe mulungi asinga ate si gwe asoose totutama bufumbo bwe tulimu abakazi bangi bakuzizza abaana nga tebalina makamu babazaala abakazi bangi bannamwanda bakuzizza abaana nga bakitaabwe tebabaleka na bintu oyina emikono n'amagulu genda okolerere omwana we wagenda ofumbire wala ofumbirwe naye abaana bakulu twenkana bwe yemola alinga akubiddwa ensimbi tuli kuki newekola ebintu ebitama abantu mukazi mukasheeko omulamba musajja omuyisiramu asobola okuwasa gwe agenda kufumbira bakafiire oyo kati bebagenda omulya teri musajja musiramu asobola kuddamu evuunikako so nga ate abasajja abayisiramu benyini bandimufunidde ki bandimututte olw'ekitiibwa kyoli gwe yalina n'omwana wooli kyenkugambye newogamba kati nti abayasajja abantu muleete emitwalo 10 tuzimbire ono omwana asumbwa bano ennyumba oba ono
abantu basondola obulungi bwa sheeka nekye yakola kuba yabusomesa ensi yabulirira ensi kuba seeka yoganga ekintu kimuli ku mutima ng'ayoga ekyo kyawulira buli maka galina okusomoza gayitamu naye tebigenda mu public naffe mutula mu maka tulina ebizibu byaffe bantu balina ebizibu abakazi balina ebizibu bagwa n'emmere waka baweerera abaana osanga maka manene nnyo mugayegomba omusajja avuga mmotoka ki naye ng'omusajja wapangisa nyumba basasula nyumba taweerera baana aweerera abantu agula mmere taweerera baana agula bitabo tagula yunifoomu naye ng'amaka gye gali gamuvinga tebagenda mu mawulire abala bayawa n'ebitanda tebakyasobola mu naye ng'ate bali mu nnyumba y'emu naye tebagenda mu mawulire naye gwe odduse ne baminisita mu dakiika ey'emu wali ove wa musata wakiwadde ka minisita ye wali omufubi waki waita minisita kasasiro bantu bakulu kwebuza magezi nabuteewummuza ebizibu wampipira saba bigendamu nga ndi minisita w'abaana sibigendamu ebyo byamuzaata nsooka kwebuza wali ofumbira wampita nti nedda bwali osala wampita nedda kati oŋŋamba ki bwe wali onoba wampita ne wali onoba tewampita lwaki oŋŋamba kukuzaayo eyagwewa obuuzako ng'onoba yaba akuzaayo bantu kumanyira bantu nakwebuza magezi bantu bakulu kwebuza magezi mbwaza bagaga kuba mirembe mubikomera by'abantu ekyo kikomera kiranabamu ngaani kikomera kya myaka emeka eyo geti ya myaka emeka soka yebuuze abaye wamuza atamaze emyaka 2 yasangawo ekikomera ekyo ne geti n'agisangawo kali yajjawo na kiki atubulira omwana akajja akamuka yajja nako mu buto muza nokulanga n'omwana si wa muzaata abaana ameka muzaata byazaala oba yeegana bali kati oyo gwagamba atyoboza kanne bw'ati atyoboza muzaata atyoboza ki ye wanjawulo nnyo ye wakitalo nnyo okusinga abantu abalala oba ye mwana yekka ku nsi abaana bangi nnyo babazadde abakazi bazadde abaana babwe ne babakuza bantu balekera okukana n'ebintu byebafuna okuswazaswaza nga bafuna okusimula abafu singa emizimu egyo gijja ngimambano bbambala singa omuzimu gwa muzaata ogwalaka bagukolako n'eddogo ddene embooko neeseka singa muzaata okomerawo n'okubira ekikaza ky'emiggo ku mataka ago n'okiwawenyula agabinabina agalinga ebikata bya lumonde amakudde ago ne gakulumbala kikazi kyekoze ebintu ebinyiiza abantu kikazi kinyizizza abantu ye bwawe yekulumbula n'amakudde ge mu ntebe n'alaba nti yasinga singa muzaata dde n'agakuba emiggo ne gafutukanga ebikata bya lumonde gatandika okusowola tuli banyiivu maani tuli basanyufu ku lwa muzaata kuba muzaata yali ayagala ffenna era atusomesa wamu yali kitaffe mu katonda naffe abatali bayisiraamu twali tumwagala kakati omuntu obonako oto nga tanaweza namwaka mu ttaka olwanamalayo emyaka 2 oba 10 mugenda kwetematema mugenda kwera bufe ogenda fumba banno ye byemukoze njagala babuulire ku lusumu ensobi gyakola yeemu takimanyi nti n'abaana babasigamu obukyayi abaana bakajita tebajja kwagala omwana ono no tajja kwagala bali ate nga bandi badde bo beeyagala abaana ne babalekera basheeki muzaata ate basheeki basajja bagagga bandi abiddaba abaana basobola obbala beno basomesa nobatwala mu maaso kuba muzaata alina omukulu gwe yaleka naye kati asiga obukyayi bwatamanyi nti bugenda kuyingira mu baana kuba bwogoba kagiita ng'agenda n'ababe ate nga bugirita alina abaana be bali nawuliramu bali bweru bugirita mukozi abaanisobodde ate okuyamba ono owulira abaana yandi balese mu famire ne beeyagala ne babalekera basheeki ne babalabirira kusumu ate alina chance emuwase efumbire embaga n'embaga emmeka bintu yeekoza nga malaaya kati abagala okukomberera enywanto bajja mutwala kiki ekimutta n'ebintu by'omufu kiki ekimutta okusoseeka okwenkanaawo siri musanyufu kasi okutuli banyiivu kanzire wakiwanda mana okufulumya kiwanda mwana kiwanda letagenda kunkona ena kufa ne kiwanda kale tweyanziza gyo tweyanze eki